Abalamazi beeye ku bijjukizo by'abajulizi okuli Joseph bali ku dembe, Atanansi Bazeketa ne Yohana Maria Mzeye ebisangibwa mu katale ka Ssente bali ku dembe Musenyi okwetaba mu misa y'okubajjukira. Kulembeddwa mu Reverend Father Godfrey Semogerere akiikiridde omuyambi wa Ssaabasumba Christopher Kakooza ng'akubiriza abakatuliki bano okubeera abavumu abakkakkamu era abeegendereza mu buli kye bakola nga bajulizi bano bwe baali. Tuli bakkakkamu ate nga tuli bawulize Omuganda Kagomwana omuwulize akola ki? Yagomba ekibya. Abaana abasukka 12 bafunye sakalamento ery'abatisimu nga n'ababiri bafunye erya konfirimansiyo era nga Father akubiriza abazadde okwagazisa abaana eddiini. Mwaka wakatuli chivala maka kubigwa bino ngeji mu kumikolo ejikulemera mu okulamaga ku kigo kya bajulizi na mugongo okubera onge naku za mwezi 3 mwezi ogwo mukaga. Fuwe mwechi vinyo chaba la maza wa soka mlunana okuva mitundu ebyenja ulo wacha agenda mbaso na okutambula okutuke na mugongo ngabe Kongo, Kasese, Fort Portal ni chenjo jibala biduwa ko ngaba umude mchivuga che Mubende. Mwagede kuna umsasi wa FM chitundu echo ilanga basubira binje na mugongo. Tutuwe heyo nkaba baferi edini kutulungu ngutuwa afuna amani bukaramaga mkumkama tukozisi. Yabo hati turi mu rugendo esahezi twahika Mubende nutwahika saa zino hatwajya kusimbura saa 10 n'emu zino nsambura ntukarachi ntuyongara mu meso genda na mugongo wa mu no kugendera ngatu tambulira mu bugere ebya Yesu Musa Kabogeza ne William Buyondo bibakusakide guri lino Rabkede TV.